Weewaawo akati omukyala ono era gwe sitegeera eyalootedde ono ekirooto kiri ekisoose era azzeemu n'agamba nti yaluusi bagenze mu kyaki ne basangayo omuwala. Basanze omuwala asaba naye ng'ate alabika asabira omukyala ono bibi byereere, naye ng'omukyala oli asaba akuwula Ssewamala. Omukyala ono kyavudde amugamba nti byonsabira ebibi bikuddire, olina agakale tebijja kunzitira. Kati ono yena akoowoola jjajjaawe Ssewamala kubanga oli yadde yamugambye nti wano tojja kutuulawo, onagakale nja kutuulawo ekiba kibe. Kati omukyala ono mu bubaka bwe aliko ensonga, ate aliko n'ekitundu kya maama Naamala, aliko n'ekitundu kya tata Ssewamala. Okusanga omukyala mu kyaki ng'akoowoola Ssewamala kitundu ekikulaga nti oyo Naalongo atudde mu bwa Naamala, atudde ne mu bwa Ssewamala. Kati ge maanyi omukyala ono mwatambulira. Kyokka n'omukyala ono ateeka okuba bamubanjizza emabega, alabika yalema. Bw'aba teyalema, lubaala ono ateeka okuba akandaaliridde nga bajjajjaabe baamusuula ebbanga ddene, kubanga okutuuka okusanga omusamwa nga gukusabira bibi byereere, ekabonero akalaga nti essanyu ly'omu nsi lirabika ttono, kubanga misambwa gye ginnannyini tuwa mirembe. Ate bw'osanga omusambwa gulaamiriza, gundi aboneebone, gundi akaabe, biki n'ekyokulya kimubule biki, naye ng'oli akoowoola Ssewamala omumala nsonga, kiba kitegeeza kiwedde. Essaala eba emaze okukwatayo kubanga Ssewamala yamaliriza ensonga. Okitegedde? Waliwo obubaka bw'olaba n'olaba nga buli mu kaasi bulagira buteeka ekyo mu nkola. Oli akoowoola Ssewamala ate akusabira ebibi byereere. Kati osuubira ki? Obubaka tebukyali mu kyansi. Ono omukyala takyalina kyansi ya mirembe, era waba giyina kati giriko ekkomo, gina we gigenda okukomera omukyala ono osaye nga munaku, ng'akaaba, ng'alomba, nga talina wajja ssente, oba bya mirimu, oba byamaka, oba byaki, oba birwadde mu baana, oba mu ye. Ebikolwa ebitumalako emirembe mubimanyi. Kulwazalwaza baana, gwe kulwalalwala, gwe kuggobwako mirimu nga buli woosaba tofuna mirimu, sente ze wafuna nga tokyazifuna, okusoomooza mu bulamu bw'omuntu. Okitegedde? Byo bye tuyita ebibonyobonyo by'omuntu oba okugezesebwa kw'omuntu oba ebisoomoozo. Omukyala ali mu kyaki nnyumba ya Kabaka. Okitegedde? Ate nga Kabaka bw'atereera tuyimba oluyimba olwa Ssewamala. Kyeki ti omukyala ono aliko Kabaka bulamu, kyokka obwakabaka bwe butambulira ddala paka mu bwa Ssewamala, kitegeeza omukyala ono mukulu nnyo mu lubaale weewaabwe. Kati omukyala gwe yasanze mu kyaki ng'akoowoola Ssewamala nga ono najja okutuulawo, omukyala namuga tojja kutuulawo, onamuga kale nja kutuulawo, oli naga tojja kutuulawo. Ono ng'awulira oli akoowoola Ssewamala, akoowoola bibi byereere, akoowoola alaamiriza ono kubeera bubi, amukoowolera mu bigambo bibi. Kyeki? Naalongo yanyiiga n'ava mu kuteesa. Kati akwagaliza ttaka, akwagaliza kubonaabona, akwagaliza kukaaba, akwagaliza mirimu okufa, akwagaliza ba boyfriend bakukyawe, akwagaliza butawangaaza mikwano, akwagaliza bibi byereere, akwagaliza kucoppa. Kyokka amaanyi mwakoowolera ge gasembayo, ekiraga nti ono bye yawulidde oli alaamiriza bikwatagana kubonaabona ku ono byakuwoneddwamu dda sitampu, kuba oli akoowoola Ssewamala omumala nsonga. Okitegedde? N'olwekyo omukyalo ono abadde aluta obubaka ng'abuwa Nandawula Kizza. Omukyalo ono yeetereeze ne ku kirooto kiri kye tusoose okuwulira. N'alootera ono Nandawula Kizza ng'afumbye emmere ey'ebinyeebwa, ey'amatooke, biki, naye ate yagenza okulaba nga muzigo, nga mawulu. Era omukyalo ono we yaloose Nandawula yabadde agabula emmere ng'ono omukyala tamuwa. Ono yennyini omukyala n'addamu n'agamba nti naye maama ono alabika tanjagala, akaana kye kaavudde kamuwa. Ekitegeeza omukyalo ono bakugamba nga yakugamba obubaka bwabadde bwa Nandawula Kizza naye ng'ate kkowe ddala bw'ono omukyala, era nga bulaga nti ono omukyala waliwo ebiseera bigenda okutuukira nga empewo tezikyamuwa ku byazo. Y'emmere eno eyabadde mummiddwa, wabula akyalinawo chansi nti akyalina eddoboozi ku baana, akaana ne kagamba nze kankuwe, ne kagenza omuwa nga mawulu.
ekitegeeza omukyala ono naye takyayambibwa. Ekitegedde empewo zirigenda okugamba nti bajjajja munkwatibwa ekisa okugenda omuwa nga zimuwa mu byayitako edda. Kale n'obubaka obw'emmere y'eminwe y'ebinyeebwa bwadde bwogera ku bantu babiri bakugamba nga yakugamba gwe yabulooseeko bumukwatako ate nono yennyini bumukwatako. Era kiringa obubaka buli bwe bafunye ku mukyalo ono ng'ayambadde chain mu kiwato, enkofiira gitunuza sayidi, atadde sitiki ku mumwa, akubye enkondo wansi, ayambadde ekinu. Omwami yabumulooseeko naye alootera mu katundu nti bakugamba nga yakugamba. Okitegedde yabuloose ku mukyalo ono kituufu. Musambwa gabamuya nagumuvuga mu kiseera kino. Kyokka n'omwami oli era z'ensonga ze zimu ze bamugamba nti zikubanjibwa. Okitegedde kale nno buno obubaka omukyala yabadde mu kyaki oyo mama Naalongo akutuddemu akubanja biki byakwagaliza. Mwana gwe weetereeze kubanga yagganye n'okutuulawo. Kiseera kigenda kutuuka oyagala kukola mpewo naye nga tezikuba bukubi. Tolaba nk'omuntu agenda ku musawo oba agenda kwetereeza naye nga buli kyateekawo ayongera kukaaba. Ky'oteekawo okiteekawo bakusiime ate ky'oteekawo okiteekawo nga kikkubya. Twabikubanja luli n'olema kati tetwagala. Be bantu b'osanga ng'asose ne yeebaka mu lubiri emyezi 4 nga teyanukulwa. Okitegedde akyawoza omusango obujeemu emputtu bidde ku bbali balyoke bamubuulire. Lubaale ng'agamba nti olimala kwewaayo ne tukakasa by'oyogera nti bituufu. Ogambye ogenda kukola ebyaffe sooka weeweeyo tukakase by'oyogera nti bituufu. Kubanga Lubaale agamba lunyi nti abalyammere tebeesigika. Lubaale bw'akuwa ebyama bye ate obizannyiramu. Okitegedde Lubaale bw'akubuulira ekyokkola Lubaale n'amala ebiseera n'akubulira buli kimu ate oluusi nga toli siriyasi n'obizannyiramu. N'olwekyo mukyala Ggwe weetereeze emisambo waliwo ekiseera wogenda okwagalira ogikola naye ng'ate buli lw'ogirinnyamu gikkuba bukubi. Titukyayagala ozze otulimbalimba ebbanga ddene, ozze otubuzaabuza, ozze otwekweka. Ketusooke tukkuba emyezi 3 oluvannyuma tulyoke tukwanukule omale okulaga nti mboneredde. Okitegedde kakati nno omukyalo ono alaba ndowooza ng'alootera ono nandawula kizza kituufu naye ndaba obubaka naye abwerootera. Katumusabire naye ng'atuddemu akayinja kannaamala, atuddemu n'akayinja katata Ssewamala wabula banyiivu bya nsusso. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.